Ensonga zino z'okuzira ng'ez'okusaaga nti akacupa okasudde wano naye omaliriza nga n'amazzi agapampingwa tegakyasoboka tokyasobola kufuna mazzi g'okozesa olw'okubanga oyono n'obutonde bw'ensi. Tugenda bakubira omulanga buli omu w'oli, sala amagezi tukwatire wamu tube nga ddala Uganda eno tugikuuma ate nga si Uganda yokka. Kyebayita ecosystem kyennyanja n'emigga n'entobazi na buli kimu nga tukikuuma n'amaanyi, oyo omulabe waffe y'oyo ayonoona. Nga bwekyo mulimu okwongera okulanga tosulasula buveera, olabe nga pulasitiki zonna we ziri eziremesa obutonde bwansi okubanga bwegazaanya ozirondewo. Bw'obanga ofumba mmere kati nga baganda bange abali wano, olabe ng'ebintu byonna by'okozesa obiyonja era otereeza obulungi. Bwe kiba myala tukoye okulaba abantu abasuulamu obucupa. Abantu bagenze ne bagamba bakola baagala kuteekamu investment. Tutunuulira Katonga omugga bwe gwaguddemu ffenna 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 amaaso tugatunuuliza bridge yaguddemu, naye abaffe waliwo abakolera mu ntobazi era bakoze kinene nnyo okulabika nti amazzi bwe gajja tegatambula nga bwe galina kutambula. Nze mbadde nsaba twandikozesa omukisa guno oba embeera eno, kubanga guno bambi si mukisa olw'ensonga nti tuli mu kubonaabona. Twandikozesa embeera eno okujja abantu bonna abakolera emirimu omuntu obazeeyi mu bukyamu. Twagala buli famire erimu abaana abato tugende nga tuteekamu obuveera, nga tusobola okubeera nga bateekamu pampaz ezo. Thank you.